tukuyimusa tukuwa ekitiibwa kyoli mutukufu mukwano gwange taata osaalidde gwabaddewo osaalidde taata gwatatulese taata oli mukulu oli munene oli mwesigwa kyetuva tukuyimusa taata nga tukuddiza ekitiibwa taata omusumba omulungi labanga nyimiridde mbaana bo kitange omwoyo omutukufu taata kyenva nkwaniriza mu kaseera kano jangu oyimirira awamu nange ekyamazima jangu ompanirire mpulira sirina maanyi era sisobola naye neetaaga ekisa ekiva gy'oli neetaaga amaanyi agava gy'oli nzijawo okutegeera kwange nzijawo amaanyi gange mukama nyingizawo okutegeerako n'ekisa kyo omwoyo omutukufu taata jangu omaamire taata jangu obuulire abaana bo omwoyo omutukufu taata nkwaniriza mu kiseera kino taata omusumba omulungi kubanga gwe mubeezi we katabulawo mu biro byonna ebyokulabirako ennaku taata omusumba omulungi labanga mukwano gwange nzijawo emyoyo emibi emyoyo eginafuya egikwakula ekigambo egiba abaana bakatonda amaanyi egibabuzaabuza mukwano gwange egyo ngigobera ddala wala njambula amaanyi n'obuyinza ngisindiikiriza ddala wala mu lusenyiika lw'etali bantu mukama nkowola ekisa kyo n'amaanyi go omwoyo omutukufu taata jangu omaamire byonna nga mbisabe nga mpita mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu mwetusabidde era ne twebaza